lugendo lwetu tambula kulike ekigere ekisooka ngona lutandika oyina okwesibirira ne wetekateka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teluba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti nawe Delta TV tukole nawe osobola okufaananako ng'abantu be twegomba, be tubuuliza ne be tuwulira ate ne be batunyumiza. Nawe osobola. Naku lwaleero tuline Mwami Kasumba, omusajja atandikira mu busuubuzi n'ayingira bulunzi bw'enkoko. Obulunzi bw'enkoko nno tebuggwayo kubanga emboozi twakagiseetula naye erabika ng'ejja kugaziwa. Kati we mukwatidde waawano eyo yonna gye yatandikira sirabamu tekinologiya ebintu byabikola nga biwangula nga bisomoka naye temuli tekinologiya. Ova otya Mwami Kasumba mukwaluza ate n'oyingira ebyo ebyuma? Kakati okusooka ng'enkoko zange zitandise okubiika wezitandikiriza zibiika amagi nenokula amagi gawezi jukira enkoko ne bwetandika okubiika amagi gaba sayizi ntono era ne bensomesa kugamba enkoko bwe yakatandika okubiika tiwe wiikisi nga bbiri amagi gange ye aganavaamu abaana kakabe gakutunda gakulya bwe gaba ng'abutono olina kubuuza kati bwe nkugambira nti nziwamu wiikisi bbiri ejjino erigejja kati ejjino bwe ligejja ntandika okuyiya ndyaluza ntya olwo mpulira kekati kenagambye nti mpulira wali abaaluza amagi mu byuma nga sikigezangako naye nambuuza olwo biseera ebyo eki bali aluzanga nusu ataano okuyaluza kati liri mu nusu bibiri bisatu ntwale obuti bwange obwasooka wali awali ekyuma bangi kati abantu abirina bino ebyekyuma ebyo ebyawaka olwo tebinaba kufuka biri ebya tekinologi ebikola ku masanyalaze nakinakinaki jukira baagateekangamu ne mu ppamba kati mwelimala ennaku abiri mulundi gwa mwaka ebyo byonna twabirabako nzenabitwalire natwala nga baabikolanga ng'akugamba ppamba oyo mulaba mwengenda okuzinga amajiibu nina okumukula ekibijinga bwomanye eri nina okumuteeka wali ebukumu agenda alinya ava ku ataano agenda ku nsanvu bwatyo atuuka tetwatuka ku kikumi olwo nga nabyo ebyuma bizze paka tebyuma birina genereta amasanyalaze bwegagenda genereta yeetekako kubanga bwegagenda nga amasanyalaze gagize olukoko bufiira mu magi kati genereta olina okuba ne genereta oli yambuuza lwakita okugula genereta namugamba sebe ekyo ekyuma tekigula kakaddekamu kirodinga amagi mangi mutwala ebiri kakati ntandika okwaluza twala mu byuma olwo sinafuna akatale kyali wali mu kyuma kyange ekyettaka olwo enkoko ze nalinawo enzungu nzitunda mu 2016 zonna ate 2016 sorry nzitunda zonna zivaawo njagala nfune sipeesi mwengenda okuteeka obukoko bwange buno buganda bwejaluza zaali mu bisatu n'omusobyo n'ezejjako ntandika okubulinga obukoko bwange buno bwenkolaki bwezijayo ntwaleyo buli wiiki oba nfunyeyo abiri oba nfunye asatu teekawo era ekyo kyekyanyamba okufuna enkoko ziri enyingi zenaga zinalinazo kuba nalina enkoko emitendera mingi ataano enkaaga ensanvu meka meka nagenda okutuuka mu 2007 awo atandikira ng'enkoko nina nyingi ezikuze eŋŋanda n'omwami kennyini yazinguza nemuyita gyangola gakuzi wamu teyakkiriza nti enkoko zona zijjawubwe zaali zizza namu enkoko eziwera nayinamu obaali buza nasooka nefuna ebukoko nga nsanvu nenziramu nenfuna ataano nenfuna ya nkaaga bwe nali mukoko nga bisatu naye nga bwanjawulo lekaŋŋana wiiki bbiri omutima okujjawa okuyita alaba omulimu kubanga namugamba enkoko zino zozanyisa bootono zaabu yagamba omuze nenga zezo ziwampa nemulaga neze nti ziri zolabamu empanga neno ziraba empaka ziwamperamu zezo zolaba nagamba okakase kunze zezo nagamba kale singa nange wambuga nkole bwenti kunze ti kati kyekuyitidde era twagenda okuwuzika ngaomwabi oyo azinyewo akayumba enkoko zeyalaine zeyasigaza yazikolera akayumba naye naalunda bwati kaalikatono enkoko yasigaza ntono enyumba gyenalinaawo yateegeramu enkoko 13 enzungu ate yali yattaka yabudongo jukira
mubisere ebyo ababi tebali banji abeko ate jukira enyumba yettaka eyobudongo omubisi mwagwa kujibotola mulimwe emiti mulimwe obudongo bije bitwe tetuganya omubita ina watakupi na ya mageza agali ya okukupa watichwaru ate nga security waina security ya mara enkoko ziwera mbela nenkoko mpiti bili musanvu yenda watandikira awo empanga zikuze tali sokufuna abagalo kukula kati mukwagala kukula na mekoko zange sijja kuzitunda kani nepanga zikule ziweze miezi ena oluzalya miezi esatu jukira fomu yokuliisa enkoko ngimanyi wambadde muluzi wako ate nga ziriisa emmere nungi nenalisa nenkoko ezamagi enkoko zikula kakuzeyo katono nnyo omwami oli kuwagulako enkoko niye nono gye nkulabyeko nti tewamwesamba kumutwalanga kuta nayagala okumulaga nti yali akola yali ayonona bugagga kyono kyakuyiga eri omulabi wa Delta TV omukozi olwobaako omuntu gwewaggyako amagezi ali tomutwalanga mulabewo olw'okuba olw'omulesi olw'omusinzi muyite omulage akubeerenga omwenyumiriza omwebaze n'okumwebaza nayakunyumirizeemu yena maaso kakati muzeeyi alaba enkoko zange kati enkoko zikula kati bano abaana abatunda enkoko enateete n'ekiguye batandika okujja okunoonya enkoko bangulangako ofuleya w'enkoko enzungu balaba enkoko ezo bagamba muzeeyi zino enkoko enganda waziggyawo kunze nazigula baali bakumanyidde munzungu bagamba muzeeyi tuguze empanga kunze enkoko zange sizitunda nja kuzitunda muki mu maaso eyo mu epo kakati olwo 2007 enkoko zikuze njawulamu nonamu empanga najamu empanga zaali 10 naye nenkoko mubiseera ebyo kyotoyinza kukkiriza okuva mu 2006 records nzikuuma era bwe mba nkusomesa wano kugamba njagala obe ne records bwenaakukyalira ku faamu yo gefas nkubuuza ekitabo wowandika records kiruwa enkoko zirya kiro mekeza emmere olunaku zikuwa amajameka okola sikuŋŋamba ate ejjuzi nagula kiro 5 ate ejjo simanyi nagula meka nedda 7 olumu yo kale kitubifaako ebyo kipinga records gwe mulimu bwamu nja kukyalira nkubuuze okola otya ndaga ebitabo ofuna amajameka olunaku enkoko zirya kiro meka ez'emmere zikuwa amajameka okola tokola kakati nze ebitabo byanga nalimbirira nembala enkoko nalina enkoko ziringa mu 18 2007 atandika nzijjamu empanga 2000 naye ng'empanga ezaali ennungi zaalinga 8 zona local breed local breed ate tozirabye gwe ntandikira ku nkoko 8 naye bwe njogera bwe nkulaga ebitabo byange enkoko ze naakatunda toyinza kukikkiriza ne waabwe nazijja mukama waaleetera omusajja yajja n'ateeka akalaamu kukina emitimbagano gyammwe egyakizungu asoma local breed simanyi farmers na bingo bikibiki omukazi bajja mu nkiiko zino eza queen zaaliwo mu 2007 ogamba kyogamu kyogamu simanyi kyogamu kati asala akapapula mu mawulire abuuza akantu kano kali ludawa bamulagirira bamuwa omuntu amuleeta ojja kusonyiwa kino nasandi kikugambye naye abantu ekampala bagezigezi omwana aleeta omukazi omuzungu alabe ambuuza ddala yakyogana mu luzungu zisima muzungu bulungi yabuuza adisrokobats omuzungu yajja naye kati nagamba omuvubuka oli nti nze simanyi luzungu yogera naye namugamba yesi kati omukazi agula enkoko 2 empanga n'enkazi azitwala ewandegeya oba yali laabu bagi gye bazikeberera ansasula namugamba buli nkoko njagala emitwalo 3 n'ekitundu olwo wali osedde oba nali nsedde naye nga ntula 3 lokolayo ku kale enjeru weebale nnyo nakyobuuza kakati ogedde amazima atwala enkoko amala ennaku 2 bakomawo n'omusajja yamulemerako bajja kati bwe bajja ambuuza zino enkoko zirimu mmeka mugamba nti zirimu 8 kati abuuza omuvubuka oli teziwera 10 omuvubuka oli yali omu ku bali abaasuulanga z'ofuleya bamulagirira genda okoleki genda nabbingo wali omusajja ye amanyiye kampala kati naye waafunira waawano yakola bbeeyi anzize ebbali ambuuza muzeeyi enkoko n'ogitunda ssente mmeka onzeeza enjagala 3 kati muzeeyi gwe sirika weefuula tamanyi luzungu
zingena mungu zemtuwa lisa tunichitungu. Alia ketani. Kwanza mkaza nazigula, wakala kukoba sente. Kwanza jia kukula ikoko ya zisimi, niji ya tute, zaisemu. Katia jia, nanga kubaka kugamba, mwengele mela kuchi. Kwesa tukino, mkole saini ti, 3-5, uole mela. Kwesa uoniru? Eee, kama ilu zungu, zesima ilu zungu. Stufu. Mkazi nga abuza, how many? Olina kwa mugambe rukumi, ni mga 1,000. Naga, okay. Kati nga ambuza. You want a draft? Sumo hiyo ba, draft, you want a cash, you want a draft. Check. Check, you want a check. Nakati, awona linka manyi. Hei. Nga sinza kuata cash, nga tena suranga muka yumba kukula. Iyo, gano cha cash. Obukadde asatu omuntu abumpe nga asula mu kayumba kano oli amulese simumanyi. Wangambe security yenu yali tayinza. Nedda sebezo sere tobeera nazo. Yali yakukola. Awo tobeera nazo. Era omukazi kyakola yampa cheque twawandika cheque ne tugenda mu seti nale banka ku entebeerodi. Ne tugidipositinga ya bukadde asatu. Nangamba ti emali naku meka? Machuwa, wa machuwa yali. Zimala machuwa asatu. Yesebo. Machuwa linga. Yesebo. Nangamba ti after 3 days nzija kudda. Ulewe kuze. Omwezi, ya mwleta, nena kusetu wa inda kuya. Hii. Nangami ya jageno ukebele sete. Elu watu kuro wandika, kapapuloko ni kwa wandika. Ugamba, jaringa surprise. Kwa kuliko bukanda asatu. Uke, okay, wako liko ni balansi wangu, kutono kutono. Eri ya njogila uwe ngombo ya wangu, haba tumusenga, batilo tuga mati. Uli wote kuba. Ato ulusiwa kubira dala mwana watu. Na yenda biwa kule tedo mvubu kazi zeto mumanyi. Akule tedo mzungu. Ate kila ganyo ayo kumuchamanti. Zingenda kugamba sente wezi. Te watia mnogamu. Sati ya muku waga ya mule ita. Katiki ya ngamba. Ya ngamba kwe mugambi mtuwale sati metu. Ila cheke. Yali ya kukata sati kutaro. Obuta nunga wa mule enzi. Ndaba wawo. Ila seto lwa wanga zituzi. Ya ngamba kugambi mtizange zijeyo. Na mugamba soko leke. Tugende tumalo kutike koko zomu kazi, azikwari, azifune, zituke, wana zigende lako nange, ya lete moto kazi nezogu timba, zituare mkoko, ya lete moto kasako, moto kakusako, wazituara wapo, wamusheta tu wazituara wa, katulu watu use koko kumulezi nandi kubamba, ila nengena musenti, nale, nizige wukade utani mkoko, yuke msele, nizike tebyali yo, wali wa mtuwaro mtuwaro, nengu mitano, nafuna bando ze, tano. Na yeti ya singo kunyiza mwami wana. Na muwe mbukadu utaru. Ake ya gala nange muwezi. Muwe kamishoni. Ni mugamba nilwa jimusima. Umaibu ya mbuza. Ya nama muzei. Watia singo mchalo na guze mitwale satu satu. Na seongede musente zangu. Te wadi mpande ukantu. Kuzi nandi kuwade. Neka tufinyo mbukadu utaru. Ginda nezu. Nasoka habira we nkaru wawo. Ile wali huu. Ile nabranga tutukanyiza. Na mbukadu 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 utaru huu. Bosi ngono dote la babi, sede zese mubanga, sina jendu. Chukawa mantubala mubanda. Umwando utano. Mufunye utano, asabu funye kukundi yangi. Na ya gana nage mwe. Kati ukufuru, nkoke nganda, nekwata akati. Ila mwena zimbe nyumbe. Nitaani kwa musingi. Kwa zimbe nyumbe. Kusete zaaji, za choga mu. Atenga nazigia mkoko mnaasi. Chechiri chengango mtu, tonyoma mulimu. Nebo wane koko bisatu. Ila kisomesa wa watu wa. Bisatu. Bisatu wevi kebibi kama ji. Chikumi vibili bisatu. Chechuchina kama muti. Bogule kukwe wange nogule koko bitano. Ojamu empanga bibili. Nosigaze nkazi bisatu. Kati empange bibili wino. Wezi weze mieze na. Nkoko yujituda wakati we mituwale vini. Mituwale vini nechitumu. Empanga bibili webu kandibuna. Ngato kurunde koko bitano. Okutuka kumieze tano. Enkoke be mazeo mtu walogwa sendi. Webukade mutano vwa na wamu. Kale katongere mwaka kadekamu. Aka misilinias. Webukade mukaga. Katimumieze na utuzo bukade buna. Osigado vanyi webukade mubi mchi. Mubizines. Ato ine koko zo bisatu. Zigendo kukubi kile miyake egini. Atenga koko bisatu. Zivika wakati wa maji bibili. Bibili mwagi unaku. Ero musomo wa umutu kwen somesa wano mugamati. Enkoko bisatu. Webanga zikuwa majiri vili mwabili budunaku. Ge majiri kumu bitano mwana. Wofuna buli wiki. Katika tuwa lugaruzi. Ujafuna mwabu koko lukumi mchikumi. Pasente jerie na nesi gade. Mwaba mwama sumba na vichina viti. Katika koko lukumi mchikumi. Butunde muwiki emu. Ngaka koko katunda singi lukumi. Totunda bili nganze.
nze manyikidwa kutunda bibiri naye gwe ngeri gyoni totandika tubusubuze busubuza mu container vile nusu lukumi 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 ya kukoko lukumi chukumi sente mega kanaye kubuze chibuzo wedo mbuza lukumi lukumi yeo kukoko chukumi lukumi chukumi sente mega kakadeka mume mitwalo kumi uwiti emu mkoko mega bisatu katibali nsaa sanya jokoze saa okumala uwiti ili mitwalo ngangaga obangaga mwe tano ujeka kadeka mwe mitwalo kumi kusikaze mitwalo kumi lewe jibana mwe tano aa lewe jibana mwe tano lewe jibana uwiti emu mwezi kuni muwiti mega mwezi kuni muwiti nya kakadeka mwe mitwalo ngaga mkukozo mega bisatu bisatu otude waka wanu uwezi kusanga kama buki kama kusanga wanu ibyo mwe biaruza kati usiba musana kukocha wali mbo kwata mzee kamila mze zange zifunila wanu wendu kusanga waka wanu wendu tude mwete musanze wanu naba lalala nebibi njia biaba basi kati au njagalo mudu abu ingilo mlimu kuno chofona wa kusaba noja ni kusomesa siko makusomesa kurambula ni kuwabula wanokoze bubi wanotoja kufuna magoba oluba musomo osigaze ebinkora kono so anokuno webale nyo kasira malo kuwe koko nebe mbasi na kuwa koko zai kasira kule koko kezi wele bitano uvunanyizi wabu angokora ki okuja ne kurambula nga sina kuwa nkoko ndabe rudo jitoke sotia kati awe malo kuwe koko zange ebisigade byange waita uwiki nezia nekula sikubuli awe nakurambula yoke kusange ngoli muchafu enkoko weziri wona walinga naka wasulete kubanga emisomo gye mpulidde emirala abantu bagenda emisomo ne basasula sente ne babuka ne bagenda bakola ebintu ne bifa naye nge yabasomesezza tofuddeyo kubanga naye nze nkulondola kubanga njja kugamba enkoko ezo bezinakula amatike nyini gezibiika njagala nkula gejo gatwala ogaddemu abaana abaana zinjo bakutumbira tono nyakatalika abaana wemulimu kati naba client bali mubendi bali tamaji wano nina bali abali ekayunga wiki ejja bagenda kuleta amaji nkoko zata ni kadoku bika nino mchala we hoima akubye simu nga muli wano nkoko zata ni kadoku bika agenda kuleta amaji omulabi wa Dota TV ndo zulabye entandikwa entonunga tewenyoma lusigala kumulamwa uli focused so msange yangama nti omuntu ali focused ne bwatunulira ekisenge alabange ndabirwamu amaso gayitamu ne galingira wajala kale mwami kasumba yaulile bigambo bingi n'abali bageza ko kubera ngamara mu amanyi naye yasobola kuva ku mulama kakati alitambuza abantu bebule nebu ya bajjo kumwebuza ko mu misomo ate n'abaluza n'amajiga abwe nga bitulidde atunyonyola tujja kweyongerayo mu kitundu ekyokubiri atunyonyole embeera gyayita mu kuwaluza n'okubeera ngaate tutuuka ku kyatuuseeko naffe tubuulire obubaka obusembayo eri abalebwa Dota TV wandibadde okubiriza abantu okusigala nga bakozi okay. Kwa Delta TV ngamba tukole abantu bonna bakumiriza bakole naddala bavubuka era kyovola nze nga natandise emboozi yenguwo tegwayo wakati bingi besikuwulidde bingi naye bantu abafuna omukisa nja kunyonyola kuba kakati omwana omuvubuka kati nga bana bakola ebitalimu nze mugamba jangu wano nkulaga ekyokola beekwasa n'agamba ate nze sina kifo wengenda kukolera sina bizimbe sina jangu nsooke nkuyigirize tomanya bw'onooyiga ojja kufuna kwotandikira waze ja kuwa magezi kabeka singe netandikwa oja kulobo koko bibiri kwato koko 10 bukuwe bitwala abi teki sala mugende utandikiro nina bantu banyi benji bekikoledde ogule koko 10 nina mati agata nuka kuwa genda uta uyongereze na jano na nsima mzee koko ze wapa zakula mpaga zikuze ziko kulima Tuyanze. Ege wote otambudo na kula yu ni mkuru kasumba, mulunzi wa nkoko ya soka msubuzi. Na yate kakati wetu ugiri langate yesi misisa uwa yenyu miliza mbusubuzi mulunzi we nkoko walimu. Kubanga sombo ula abantu kufebule nevo ya, nevoja wa mwevu zako, ate na haba yamba mungiri emu kubendala. Tujia kwe ungera yu na imu chitundu ya chitidako, nga tunyumiza bia itamo kubela ngayaruzu mkoko ugo. Nne kusomuzi wa kwa sanzi, atuuli dogu wanguzi uwa mandu soyo wanguzi yalia Luchiko walukungana tabama wanga urachoka awe yatani kila tuyada mabega. Ngatu umba umba programu ya feno nao sobole. Katugenda temu katuso kafekali aka gakuwa muno ne mkuru kasumba abeka magizi gawa abakozi. Ono ye gakuwa muno nao sobole.
njagala ekintu kyokola okiteekemu amaanyi togayaala abasinga banyuma n'agamba nti enkoko nazo mulimu nzire mu kukwata kawata kalimbo oyo naye ssebo mu kalimbo oyo mwe tujja ekyokulya waawe mpuulira byenfunye mu kalimbo oyo gw'onyooma toyinza kukkiriza era nga bwe nkugambye nti natandika n'enkoko 8 naye bwe nkuwulira enkoko zenna akatunda mu nkoko ezo toyinza kukikkiriza n'olwekyo omukozi yenna kabe mukulu kabe mwana muvubuka muyingire omulimu togunyooma gukole olabe ky'onookufunamu kasoba nga okitaddeko essira kyokola kijja kuwa ki amagoba ono abadde gakuweebwa munno munaawe osobola. Tuyanze kibuto bitambiro na kulwaliyo program nawo sobola njagalo kwebaza bannange bitukola nabo Sharon Mirembe producer editor Nantiza Juliet nomulangira William Ndaula temujjanga okwo mwebale nyowe bali eddala ngamba nti ndi babira kakajje bira mwe abalabi baffe twafuuka bakinywi era muli banywanyi Dr. TV tukole buli lugendo lwetu tambula kulika ekigere ekisooka ngona alutandika oyina okwesibirira ne weteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola.